Yali omusumba w'essaza lye Mbarara Bishop Paul Bakyenga yasemba okulembera mu kitambiro kya misa wekereze ya St. Peter's Kitabizi babadde baweze emyaka 29 bukyanga kifo ekyo kitandikibwawo. Bishop Bakyenga wafiride mu bulamu bw'enseno ng'aweze gy'obukulu 79 era ng'okusinziira ku bako obufulumiziddwa Reverend Father Charles Mutabaruka ono yavunaanyizibwa kufulumya obubaka dayosisi y'e Mbarara yakakasizza okufa kwa Bishop Bakyenga ng'era ng'ono ategeezezza nti ono afiride mu ddwaliro ly'e Nsambya gye badde atwaliddwa okuweebwa obujjanjabi. Kigambibwa nti Bishop Bakyenga azze atwalibwa mu ddwaliro lino okulaba abasawo abakugu olw'ekimba ekibadde kimubala embiriizi. Paul Bakyenga yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 30 omwezi gwali gwa mukaaga omwaka 1944 era ng'azaalibwa ku kyalo ekimanyiddwa nga Butambaire mu Igala mu disitulikiti y'e Bushenyi. Ono yafuuka omusumba omukulu w'essaza ly'e Mbarara ng'ennaku z'omwezi zaali 23 omwezi gwa Museenene 1991 nga yadda mu bigere bya Archbishop John Baptist Kakubi eyawummula emirimu egyo olw'emyaka egyali tegimukkiriza. Ono emirimu yagitandika mu butongole ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi gwa Januari 1999 era nga yava ku kifo ekyo jjo ly'abalamu mu mwaka gwa 2002 omwezi ogwokuna. Bishop Bakyenga azze akubiriza abantu okwewala enjawukana era n'okubeera obumu olw'okwolesa ekitiibwa kya Kristo. Ono agenze okuva mu bulamu bw'ensi eno ng'eyamuddira mu bigere Archbishop Baino Omugisha yakulembera essaza ly'e Mbarara. Watabanza kwiga nseizinga lya Kristo okusibira gwe bakagwe naza Damasiko okwiga abakulaba.